Embata jeziri. Ozitu olina waka. Zolunda. Jeziri. Zizo. Eh. Kati eyo. Padden jirese. Mpemu sente. Wani wakubira weka tulina wadde kisala maaso ne nkulowoleza nkutite ekibata mpemu sente. Naye bannaye nga sirinawo sente. N'ekibata kirungi. Kirungi nkiraba naye sente sirinaawo. Tenkanya naawe leka kugamba. Ubeeranga ne sente bakukubira essimu essaawa zino nti owangudde TV nga tolina na transport. Nange sente sirina mpozi. Tenkanya. Ng'ongumikirizamuko mbadde ndina olugoye lwange lwenjagala otunda. Nga naakomawo nona sente ng'amaze olutunda. Olugoye lulimu sente zigula embata. Lulimu sente kuba olugoye lulungi. Sinaala lwambala mu lulungi. Mubeera muntu mama naawe babulanga tolina wadde ekikunuuse. Kyompaamu omanyi sirina. Yiya ekyolugoye titenkanya lwakiriwo kale leeta olugoye tulabe. Olugoye lwosobola lukuba n'olabako naye oleeterako ku ssente bakiri sente wakiri ziri mumakati gembaata nengattako olugoye. Olugoye olukyali lupya bajja kuba na nnyingi ezisukamu nazoyagala mu mbaata olulaba. Olugoye lulungi. Kino kituli. Nedda. Ndabye akadizayini. Kadizayini si kituli bamba. Olugoye lupya sinaba na lwambalamu. Lwakuba luli lunene kunze n'ensalawo ndutunde. Sente otwo tusobola kunyamba. Empya ziwunya akagundu. Kabadde olwozizza ne kaggwamu kale. Naye nga sinaba lwambalamu. Mbaamu ng'emitwalo ebiri. Mitwalo ebiri nga mingi. Gya wano Uganda. Olimba ate kati ononguza mu ddoola era oyagala za wano. Bw'onoogenda ddi ozifungise bwe naakuwa ddoola. Era nange ngambe za Uganda. Olimba naawe zino sente nnyingi. Salako. Ne lulungi. Ngenda kuwa 15. Akalu nja kumpaayo ku mukitundu. Tujja lwawo mu malikyali. Mukitundu? Kale. Nange neeyiye ate bw'otampasire. Neema, gwe kyokola kirungi. Gwe n'otuula ne weeyiyaako ko n'ogamba nti kooyiye. Naye bannange Richard yamenya. Omanyi okubanga buli kimu mulowoleza mulowoleza. Ye tosobola kutuulaawo n'agamba nti kanjiye naye kakole ka bizinesi kaakano. Singa nze bw'aba ayiiyiza akantu asobola ojjera ngamba nekwata sente nemuwa. Okiraba n'ayiiya n'afuna kaatandika. Kati nga gwe bwe watandise bw'oti. Ate gwe nina chance gwosobola omuwa naye ate nze neeyiiyiza. Gwe weeyiiyiza? Kati nga ngamba taata nti ngenda kutandika ngoye ayinza okunzikiriza njalowooza ebyokusoma nzidde muyigulayo oyinza omuwa kira. Era abo abazadde bo. Kandeete sente. Oba kulutu ejja nkuleeterayo n'obugatto. Olina n'obugatto. Era bwe tuba tuteesezza nsobola okubufuna. Male n'okulaba ekigere kyo. Kaakati tolina kituufu kiki ogenda kugira. Omusuubuzi asuubula nja kukuleetera n'obugatto. Bukunyumidde ng'obwo. Tebunyumidde nze mbadde ngezaamu mu kigere. Wadde ogezaamu. Naye olina kyenji. Era zezo ze nakusaba. Saagala kunziba. Siseera ngamba. Saagala kunziba. Kati ugenda kukola bwekiti. Ogenda kuleeta balansi wange. Saala kuleeta balansi wange. Mama Ronald! Bula katisi. Embata ebadde ki? Ronald! Leta akatebe, leta black akatebe. Black kiki embata ebadde ki? Togwa, kiki? Otumye akatebe yaliwo. Ngera nkuya akatebe. Ronald kiki? Leta akatebe omukazi atuule. Akuye yazza mwana wange. Tuula black. Mama wa! Omwana yagala kunzita. Ayi wamanya n'omugongo we ali mama. Ng'olabye nsonyiwa munnaye situka nsonyiwa. Kale kantuuleko. Ng'otuule. Kankeeterereze. Kateredde. Kakati mpa amazzi. Amazzi. Ronald! Letera omukazi amazzi bula kakakana kiki? Embata ebadde ki? Ronald! Yabanaye Ronald atawulira kiki kyo? Mpulira ntaka. Omuliro. Mpola bula kanywako mpola. Webale mwana wange. Mpola. Ate kiki?
abadde Omukazi mazaale. abadde kibanna. Nze mama nagamba okomedi wa black. Omukazi agenda gweddalo. Kiraka kibadde kibaza mmere kati kisale tetunaba kugula. N'ekiina ne comedy mungi kino ekikazi. Leeta amazzi mama ngazi. Kamagazeeyo mu nnyumba. Manchene kati nenzi nagamba ko black abadde abala mmere. Nayo oyo omukazi. Mulokole. Jangu. Kambuuze mulokole. Abantu bye baleeta mu kyaki. Baba babitonedde kyaki, baba babitonedde abo ababeera mu kyaki. Babitonera kyaki ne tuziwa bamulekwa. Kati wafuuka ndi mulekwa. Ate nkoze eki. Ekyo ekiteeteeyi we twakiwe nakikwata n'ekitonera kyaki nakikuwaako. Wakitonera kyaki nengera nenkwata engoye zange ezisinga ezitantuuka nenziwa bamulekwa kino ekiteeteeyi nga tekituuka. Kaakati lwaki tewanoonya mulekwa ali mu sayizi y'ekiteeteeyi ekyo n'okimuwa? Nange yambula ate naye sobola kyokya kuba natambula ekyalo kyonna nga nnoonya mulekwa omuwanvu bw'ati. Lwaki bulijjo totugamba nti oli mulekwa? Oba pasita bwe yabakwata n'abaleka mu kyaki gwe ne mwannyoko yabagambako nti kyaki eyo yammwe. Kati lwaki temutugamba nti muli bamulekwa tutandike n'obbaleetera emmere? Onnyinyonnyola otya ekituufu wano weepankapanka nga bw'osaba bw'okola otya. Lwaki tosaba n'ogira n'ofuna omulimu n'ogula ebiteeteeyi n'oyambala? Tosobola kwegulira ngoye ng'oli mu kiteeteeyi kye natonera kyaki. Omunaku ono nali manyi oli munaku ku gundi ku mubiri naye oli munaku ne ku mutima. Yenna atunula nnaku njerere ennaku ekujjudde ku bukowekowe ku nviiri buli wamu. Embwa eno yenna anyumidde mu kiteeteeyi asooka asonyiwe ggwe olekeraawo obubbi kubanga obwo buba bubbi. Kyaki wagitegeeza nti ekiteeteeyi ekyo kitutte? Kyaki wagitegeeza nti ekiteeteeyi ekyo kitutte? Ndowooza olaba nti oli mubbi. Sinagayomba nayo. Oli mubbi mulokole. Kama kusasire bw'oli lokoka oliddamuko kumpisa. Wo olaba gwe yalokoka toyina mpisa obba bubbi ngoye ze tutonera bakyaki. Betonera kyaki bawe bamulekwa. Oli mulekwa. Oli mulekwa ate totegeera tokyabba nnyo. Mbwa ggwe. N'emmere kima anti tuliwo kubawa. Oba toyina na wakusula kima yakwebasa kabalaza. Mama Richard, jeba leko nyabo. Ndawo jeba. Kale nyabo ng'oli mutuntu otambula sigwayambadde ekyabula. Anti munangenze bwenu. Era nga bwenjagala kala yange. Engoyi ze zigendera ku kala yange ndowooza ndaba. Sapatu zo yawula n'akasa. Era ngibulaba byonna bigendera ku kala yange. Ogamba ki? Nga tuli musanyufu mu face kiki? Ndi munyiivu nnyo nga bw'okiwulira. Ate ani akuvumye? Bakusanga mulokole. Mulokole. Njagala ombuulire Bulaka. Wamma ebirabo bino bye tutonera kyaki? Tuyina bani abalina obitwala? Bana abantu nga bamulekwa abo banyamwandu aba batalina basajja aba batalina bazadde kale abantu abatalina kintu kyonna betuba tubiweereza eri ku kyaki. Mulokole mulekwa. Mulokole nga bwanyirira oli mulekwa oli. Naye omanyi nti natonera kyaki olugoye lusanze mu mulokole. Olusanze mu mulokole? Mu mulokole. Ngali yali mu lugoye gw'abamulekwa. Ne mubuuza n'alyoka ngamba kimu mbwa nti yaddira ezize zitamutuuka n'aziwa bamuleka ye n'atwalamu kino ekipya kyempadde kyaki. Kati ekyo nze kyembanyi ekyo Katonda takikiriza. Kubanga mulokole si nyamwandu ate si mulekwa. Bagamba namwandu si nyamwandu. Anti nze sibitegeera bulungi. Ojakuyiga mpolampola. Kati gwe olugoye lwe wamuwa wali terukutuuka lwaki tewaliwa oli muganda we? Olugoye nalugula nga lunene kunze. Lunene ngamba kankole ki kanduwe kyaki. Kati walugula weje baguze engoyi ze zitabatu. Ronald ye yalundeetera. Ronald waawa. Ronald mwennyini ono wakatwera. Ronald omwana omuto yatandika di business y'okutunda engoyi. Nakugamba ki Bulaka? Sina kyengenda kugamba nti oba luno ze nalindi awo nga jja nalugoye. Nawe n'olugula.
Ngamba nangamba atandisewo ka business ng'omwana omuto. Bwano wetulisizako bomu. Oyo mwana nga si mwangu. Wandi. Ajja kuleetera obuzibu. Kakati nozo engeri gyongambye. Nze kanjira nkutaasa. Kakati nolongenze. Ogenze. Anti omanyi omulimu gwange. Kati ogenda okugamba. Kanze ngende mbuulireko maama we. Kubanga olwo olugoye lujja kuleetera obuzibu. Nze yangamba atandisewo business. Oyo mwana mubi. Oyo mwana bulijjo mubbi. Nze kangende nkutaase. Engeri gy'oli mukwano gwange. Kale Black. Kale maama. Mama Ronald. Wanje. Onyeyo fu. Black andi mukufumba munange. Nansanyusa okulaba. Kale nyabo. Jebaleko nyabo. Jebale nyabo. Kale. Kati nno jangu tuyingire no mu kiyungu ndi mukufumba. Ezo muka gumpisa bubi. Naawe. Twali nyumirize no mu kiyungu. Kantandikirewo. Kiki ate? Kakati munange ekindeese. Kiki? Nzize okukubuuza. Mutabani we wamukoleddeyo ka business. Business ngaki? Nga ka business kengoyi. Ntaye. Sinaba mukolerako ka business. Okikaka sinaba. Okujjako ng'olina business gy'oyagala omuwa akole awo Black ajja kusanyuka. Sirinayo business yonna. Lwaki ombuuzizza ebyo? Anti nsisinkanye maama Richard Mukubu. N'angamba nti yamuguza olugoye. Olugoye? Kati nange nendooza nti oba wamukoleddeyo business. Olugoye? Kati omwana owange ng'aguza maama Richard olugoye. Kati bwe bati wamukolerayo business oba yatuula ku zizo. Kuzange. Kebeera nno. Tasobola. Kebeera nno. Naye ngenda kebera ku ngoye zange. Omwana ntabanga yajjayo olugoye lwange n'alutwala n'alutunda. Eby'abaana obimanyi. Eby'abaana mbimanyi. Kebeerayo nno olabe. Mama Ronald. Wanje tata Ronald. Bula. Wanji sebo. Lero ng'oli mukakamu. Embeera eri nasikuulira nakuuli. Sibyotano sebo. Bulungi. Ndi mukakamu nange. Ozulabeko. Mbadde nze kulaba ku mukyala wo. Anti mazo nakamala okusinkana maama Richard Mukubu. Kayina musunguwavu ng'anyiiza omanyi omukazi oyo engeri gy'anyigamu. Kati nemubuuza kiki? N'angamba nti mutabani wo Ronald yamuguza olugoye n'amuwa ssente. Ebigambo byo. Nze mpuliriza bulungi. Maama Richard yakamala okumbuulira. Kati bwe yamuguza olugoye maama Richard ne lugaana okumutuuka. N'aluwayo ku kyaki baliwo bamulekwa n'abanyamwandu. Bannamwandu. Naye akingambye. Kaakati agenza okusanga nga mulokole agwesasa. Bwe busungu bwemusanzeeko. Naye ngamba nno kanzije nkubuuze oba wamukolerayo bizinesi. Awo nno oli mutuufu. Olina engoye mukyala ze wamuwa akutundire ki? Sirina lugoye lwe nali muwali. Oba mumubuuze kati yalujjawo. Mumubuuze. Ronald? Ali eno. Ali eyo. Ronald. Wanyita. Omusika wa kitango ono. Kitango ombuulire. Njebaleko mutabani. Kale bula. Olina bizinesi yonna gy'okola? Ate engoye z'empulira gy'otunda ku byalo. Nze taata yakawummula nafunye disente zisuubula engoye njokuntunda engoye ku kyalo. Bula akawuuyo. Maama Richard tewamutunda olugoye, tewamuguza olugoye n'akuwa ssente. Kakati olowooza maama Richard yannimbye. Maama Richard tasobola kulimba. Oli mukazi tateera kulimba. Maama bwe munaagendera ku bigambo bya Black mugenda kwawukana nga. Leero bino si bigambo byange bya maama Richard. Twagala mazima. Kati ani abireese olwo bya Malika? Anti nzize kubuuza nga ndowooza olina bizinesi. Maama Richard yagize okulimba oli omukyala mukulu. Togera amazima. Kati olugoye nalugiwa Namwandu Mama Babula. Nendikiza Maama Richard. Kati Black olugoye lukutuuka nti lwabadde lulwo. Tobuuza. Nze sinze nti olugoye oba luntuuka oba biki. Mbadde manyi olinayo bizinesi. Ronald, bizinesi ki esobola okukwasaganya ne Maama Babula? Abawulire ye maama wo. Atandika atya okuwomba. Atandika atya. Wamukolera ki? Anti mumbuuzizza
Dina tungo olugoye mbagambye ne dina lujamu kati bamukolera kyakuwa olugoye kati kyetwagala kati omukakasa nti anjanja mazima ye yakuwa olugoye tugendeyo tata Ronald kubanga ayinza okubanga abalimba baana si tugendeyo Ronald tulemberamu kuna amazima otutwale w'omukyalo oyo otubuulire wamukolera ki akuwa olugoye era ng'akuwaatya olugoye lw'abakazi yandikuwadde lwa musajja waki kati tugulende kulembere mugende ne Bulaka wuuyo aleese olugambo lwo wano mugende bwe munaakakasa nti nze nalumuguza sirudde mukomewo wano nze sigenda genda mwana Uliriza abazadde bo. mugende ne Bulaka genda Uliriza abazadde bo. genda Kamba yande bagende. mugende tambula leka male nakujja nkumu Ronald ebintu byange bidde Njagala kuba nyoko. Ronald ate n'onsuula muleke nta Bulaka muleke Nanku nda wano. Wanange. tugende Enja kujja kugenda. ndeke Ronald tambula tambula Mama Barbara Mama Barbara ufukamira wansi jangu mama ugambye kufukamira ensiiba kiki ekigenda mu maaso gwe gwotulese Babula sigwama wampa olugoye iye nze nalumuwa gwe ng'otandika ddi okugulira omwana wange mbankola itawo komawo wano tatukuzaala tula gwe weereese timutegedde ono gw'omugulira engoye walumu wakoledde mulimu ki kale yandeetera embaata nga sirina sente zimusasula nemuwamu olugoye agenda lutunda afune sente ze Embaata. Embaata olina okugitulaga. Kubanga nange noonyeza nnyo embaata. Tulage embaata. embaata ze waleetera ono ozirundira Tulage embaata. oli mulungi embaata yabadde wano ng'etambula olwera kyosobola Tulage embaata tulina okukakasa. laba yiri olunda Mama nyabo kiki kyendaba wano. Si embaata yange eno bannange. Si embaata yange gye banziba tweno. Maze emyezi n'emyezi nga nkunoonya laba bambe geekoze. Kaakati no mbuulira mwana gwe ani yakuwa olukisa gw'okubba embaata zange. Omanyi sente zezigula wezikola. wange muleke tomutulugunya Ate muleke. Yiyo eno embaata yange yemu ku mbaata zange ze babba njirabira naku kino ekintu ekiri wano ekya Bulaka Bulaka eno embaata yange wagijjawa eri embaata yange. soka otubulira embaata wagijjawa Nze n'embaata nagigula cash. ewa Ewa Richard ye yanguza embaata. ogambye Richard Ye Richard ono mutabani wa chairman mutabani wa chairman. ye yakuwa embaata Ye yanguza embaata ne muwa cash. Teyajimpa bwe yanguza cash. tutwale wa Richard Tugende. mangu Tugende kubanga nze ebyange. taata leka mbabuulira nti mutegere embaata nze nagibbe waka nenjitwala Richard n'agiguza Bulaka nenjibbe wa Bulaka nenjo nenjiguza oyo mama Babula kati kyekyo Ndowooza olabye embaata yange. nakwezaalira otuuse n'okubba ebyawaka byennunda Mugende mugunjuura omwana wammwe. Anti muzaala nnyo. Mama embaata yange. embaata yange Bulaka nagigula Towulidde wano bwe njogedde nti nagiweerayo kashi. nange nagigula Embaata nina okugitwala. Nze ezange no tomanyi bwe nzikola. nedda Bulaka nange embaata nagigula Embaata owulidde nga njogera nti nawaayo kashi. Nze yange ngenda nayo. nawaayo olugoye lwange Olugoye lugula ekintu. era nalugula Bw'oba omanyi engeri gye bakolamu ssente ojja kungamba. Nze n'embaata nzagitwala. Embaata nzatwala embaata. Embaata nzatwala embaata. Embaata yange. Embaata yange. Olugoye terugula mbaata. Sente sapato zange no. Sente ze zigula mbaata. agigula esente Nze olugoye olugoye ne batuwa embaata. Olugoye terugula kintu. Mbagambye embaata nze njitwala. Ojja kumenya embaata gwe. Embaata gite. Embaata. Ojja kumenya embaata yange ekufuukira embaata. katuteese okutwala embaata Tuteese nga togitaddeko mikono. okutwala Soko ogite tuteese soka bulungi. kufuna lugoye lwange Kati olugoye nzaalulina. ati soka tugenda wa chairman nefuna olugoye lwange nawe n'otwala embaata Nga bwe tutegedde nti tujja kusooka tugende wa chairman. Nga bwe njirina, nga bwe mutegedde nti nze embaata. Nagisasulira kashi. Nze embaata ngenda nayo. Bwe binaatuuka ewa chairman, tunaabirabireeyo ng'ofuna lugoye gwe nze ngenze.
Kiki kino kyenda. Gwe Kabaliga. Sembera. Njagala ombuulire. Kiki ekyo ky'oyambadde? Baba. Lulwo. Bwe wali ojjana wajja n'engoye mmeka? Gwe watandika ddi okummanyira? Watandika ddi okwata mu bintu byange? Ani yalukuwadde? Baba ezange zabadde mbisi. Ezizo zabadde mbisi. Nosalawo ogende mu kesi yange ogyeyo engoye. Bwe nagamba nti ndi muganda we nagambako nti tulina okusharinga engoye. Taata we yakusibirira engoye zenkana ky'obungi ng'ojja wano. Ze nakuwa omanya omugabo gwe wagufuna. Okiwulira. Kati otandika otya okwegabira? Osaba kusonyiwa. Lusasule. Njagala emitwalo egi. Kati cash. Kati baba nze asoma sente mundazi. Kati weebale kukimanya nti osoma. Singa okimanyi nti tolina sente wandibadde teweekukutiriza mu bintu by'otasobola. Saagala kuddamu omanyi nze ggwe. Olulala toddangamu okwambala engoye zange nga sizikuwadde. Ani yagambye okwata akatambala kawe kasibe ku mutwe? Abansonyi. Watandika n'okusiiga cutex. Bwe nsiiga cutex nakugamba nti busiige. Ojjawa sente zisiiga cutex. Baba nsonyi. Ojjawa sente zisiiga cutex. Kati mbulira ovaawa. Kuchachi. Ova ku kyaki? Iye. Onsabiddeyo? Iye. Okikakasa? Iye baba. Toba kunsabira gwe wadde ojja kunfuna mu zisuko genda ojjamu n'engoye zange. Toddamu ate zooze. Genda oguleete. Mbadde nga mbago wagwe otyayo ki? Genda oguleete omunyize nagambye kwafumba enva omutali munyi. Baba kuno bagamba kuliko omusezi. Kuliko omusezi gwe amuteekako. Genda manguze mufumbira ondeetera omunyi yanguwa. Baba ntiddeyo. Nomunange olina kyonnoonyaako wandigenze mufumbiro n'oleeta omunyi. Baba ntiddeyo. Baba kati tugenda omperekere. Wegendayo. Yanguwa ngenda okufuluma ng'oleesa omunyi. Tonaleta omunyi. Baba ntiddeyo. Eriyo ki? Mbadde nkulaga nti nze nsobola okugenda nga teriyo kindidde. Gitama ng'ogenda ondeetera omunyi. Genda mufumbiro oleeta omunyi. Baba ntiddeyo. Genda mufumbiro oleeta omunyi. Nze bwe ngenzeyo ki ekindidde. Ebbanga ly'omalawo ne wandi. Ati mulamu. Kati omwo. Naye abantu baakula batya. Omusezi abadde wano. Wamavaayo omusezi. Tewalina musezi wano namwena mukubagana. Ayita n'ayita wano nga tuyimiridde. Kati ayiwa. Amanyi yamu.